Yep. Mutandise okujja, baganda bange, mbalaba mutandise, mutandise. You can tell a friend to tell a friend, tell a friend to tell a friend. Yeah, sharinga ku lw'eggwanga lyo, sharinga ku lw'eggwanga lyo. The first commenter, Kara Hussein Ismail, thank you so much. Agambye okay. Omulala agambye, "My humble guy." Thank you so much, Don Williams. Yeah, you can tell a friend to tell a friend. Tusharinge ku lw'eggwanga lyaffe. Bw'oba okimanyi nti oyagala eggwanga lyo, newobeera wa position, newobeera waki, oba oli wa party ki, tekirina buzibu. Bw'oba okimanyi nti oyagala ensi yo, ogissaamu ekitiibwa ku lw'eggwanga lyo, era ng'oyagala eggwanga lyo libeere lya mirembe, ng'oyagala Uganda ey'emirembe, ng'oyagala Uganda enzikakkamu egenda mu maaso, osobola okusharinga. Abatandise okusharinga mbalaba, abatandise okusharinga, thank you so much. Abatandise okusharinga mbalaba, muli bangi nnyo. Ya, ngenda kutandika okwogera byenzize okwogerako. Ya, ndowooza nga tuwezedde ddala abantu bangi omuwendo gwenjagala wano. Ya, Shabira, nkulaba. Kaitale Brian, thank you for loving your country. Yes, buli muntu kimukakatako okuba nga twagala eggwanga lyaffe. Ya, tukyali mu kulinda mikwano gyaffe abali mu kwetegeka, abalala bali mu kusaako data, babakubidde essimu nti essaawa zituuse, kuba essaawa nebagambye ku ssaawa 4 ngenda kwogerako nammwe. Ya, mukimanyi sitera kujja live ebiseera ebisinga, nkola nnyo, nkola posts, what what, naye live simala gavaayo. Ya, mwenna mwenna abazze mbalaba, mbaniriza, muli bangi nnyo. Keisha Yunus, ya, mwenna mwenna muli bangi nnyo. Watching live, Maxius Eri Mary agambye watching live. Mwenna mwenna buli ajja, ya, mbalaba, tuwera, tuwera namba erinnya erinnyira ddala. Ya, njagala tutandike nga tuli bangi nnyo ddala ddala. So you can share, tell a friend to tell a friend, taginga kyaliwo omukwano gw'omuganda wo, bonna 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 tujje ffenna ffenna. Ya, waliwo ebintu ebiri important bye nnina okubabuulirako wano, waliwo obubaka obuli important bwe nnina okubaweereza, a very important message. Yes, Habert, I can see you. Asiimwe, nkulaba. Yes, Basha, nkulaba. Shabila, naawe nkulaba. Ya, Sheibela, nkulaba. Yeah, we love you, man. Thank you so much, mwenna mwenna abasharinga love towards me. Yes, a big eye wammwe. Yeah, mukwano gwammwe, your best friend, your boyfriend. Yeah, man. Yeah, your friend, your boyfriend, your best friend, your brother, your uncle, Everything, everything positive kyendi kummwe. Yeah. Share, do the sharing. Hey brother, thank you. Mwenna mwenna mbalaba abaliko, buli muntu mulaba aliko wano eno, mwebale kujja mangu, naye njagala tuwerere ddala bangi nnyo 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 nnyo. Ndowooza mu ddakiika nga ezitakka wansi wa 5 njagala mbeere nga ntandise okubabuulira, okutandika live y'olunaku olwaleero. Mukulikeeyo mwenna ababadde ku mirimu gyammwe. Ya, mwebale Bannayuganda, mwebalire ddala ddala okukola. Mwenna mwenna abatwala obudde okukola, okunoonya ssente, thank you so much, mwenna mwenna. Ya, Mutumba, ogamba kyangambye nti big boss. Ya, wendi the big boss, star boss, the one big eye, you know what it is. Ya, wendi, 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 wendi. At Harry Anthony, ogamba ki? Yeah man, me here. Ya, wendi. All my fans, mwenna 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 mwenna, agambye nti hello Uganda. Ya, ndowooza mu ddakiika ntandika, wasigadde dakiika 3, dakiika wasigaddeyo 3. Baganda bange, you can do the sharing. Aba sharing, thank you so much. Henry, I've seen you, I've seen you, nkulaba osharinze. Ya, Shalwa, nkulaba naawe osharinze. Ya, mwenna mwenna basharinga. Yeah, I can see you. Davis, thank you for sharing. Mwenna mwenna mbasaba buli muntu sharing, and you can share. Nga bw'otaaginga banno wano, mutaaginge bakyali baffe wano bonna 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 bajje. Yeah man, twogere important message ku ggwanga lyaffe Uganda. Omanyirire eggwanga kyekyobugagga kyetusinga okuba nakyo, lyeggwanga lyaffe, kuba awatali ggwanga lyaffe tunaabeerawa? Okitegeera? This is our motherland. Fenna fenna kitukakatako. Ya, dakiika wasigaddeyo 2 bwe ncountinga wano eno, 2 minutes to go. Nywamu kacyayi mpola mpola, nga mulaba nti budde bwa kiro. Nywamu kacyayi, kacyayi, kacyayi. Ye namba yiyo ngiraba, erinnya erinnya. Dakiika wasigadde emu, dakiika wasigadde emu. Ya, abasharinga mwenna mwenna mbalaba. Johnson, thank you. Yeah man, thank you so much. Sarah, nkulabye nawe osharinze, nkulaba osharinze. Ya, Farida, nkulaba naawe osharinze, thank you. Nkulaba mwenna mwenna, mwebale abasharinga mwenna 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 mwenna, mwongere okusharinga. Rebecca, naawe nkulaba osharinze, thank you so much. Webale nnyo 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 nnyo. Yeah, seconds, few seconds remaining. Yeah man, few seconds remaining. Ndaba kati ya muweze, abalala banatusanga, abalala bagenda kutusanga, abalala bagenda kutusanga. Yeah man, tumwebaze. Thank you so much for the love. Angambye, "I love you, big man." Yeah man, Shani, nange mbagala nnyo. We love you, mwana dear. Mwenna mwenna abampeereza loving messages, nange mbagala nnyo, mwana, mbagala nnyo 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 nnyo. You don't know how much I love you, but know that I love you so so much. You must know that. Yeah. So baganda bange, ndowooza eddakiika zimala ezo okulinda kwe tusobodde okulindako, naye nga temukoma okwo, mugende mu maaso nga musharinga bannaffe batwegatteko. Era ngaemmanyi nti intaneti ya Facebook ennaku zino gamba teri stable bulungi bwetyo bwetyo, so bannaffe abamu kyemmanyi tebalinaako zi VPN abazikozesa abo, okitegedde, naye nga osobola omukubira essimu n'omugamba nti why connecting a Big Eyes live. Yeah man, kyakabi nnyo. Ah, nsooka okubakulisaayo n'okubalamusaako mwenna mwenna Bannayuganda gye muli, naye abali mu nsi z'ebweru n'abali wonna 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 gy'oli mu bitundu ebyenjawulo, Kampala, mu byalo, Jinja, Mbale, Mbarara, Iganga, Ibanda, Soroti, Kitigumu, Tororo, Mbale, buli omu gyali, mwenna mwenna Bannayuganda mwenna mwenna okutwaliza wamu mbalamusizzaako. Mwebaleko gye mutuusaako engalo. Ndowooza gwe guno omulundi gwensoose okubeerako live ku Facebook mukyanga guno mwaka gutandika nga ndi live. Ebiseera ebisinga mbadde nga nkola post. Ya, mukimanyi intaneti yaffe olw'embeera eziteebereka, intaneti yagibwako nga tuyingira omwaka awo, of which kyali positive, kyali kyetaagisa ku lw'eggwanga lyaffe. Era nsooka nembebaza nti mwebale kugumiikiriza, Bannayuganda, mwebale kugumiikiriza nembeera bakkakkamu mpaka intaneti lwe yajja ngezibwako. Ya, mbakulisaayo mu kulonda. Mwebale kulonda, Bannayuganda, ne tufuna okulonda okw'emirembe, okulonda okukkakkamu, buli kimu ne kitambula bulungi mu kulonda. Mwebale nnyo, Bannayuganda, mwebalire ddala. N'olw'ensonga eyo, Bannayuganda, ensonga ezimu kuzindeese, baganda bange, essaawa eno kyetusinga okwagala mu ggwanga lyaffe kwe kukuuma emirembe. Tukuume emirembe, baganda bange. Kitukakatako gwandaba nange ali wano, Big Eye ayogera naawe, kitukakatako ffenna okukuuma emirembe. Lino ggwanga lyaffe Uganda, lino eggwanga ffenna ffenna lyaffe, baganda bange. Byonna byonna bye tuba tulowoozaako kubeere kukuuma mirembe. Ne woba onyiiza otya, ne woba okoze otya, ne wobeera ng'ofunye embeera ekuyisizza etya, ekikulu tukuume emirembe, tusobole okusigaza embeera ennungi nga tutambula bulungi mu ggwanga lyaffe, tusobole okukola emirimu gyaffe, abantu baffe basobole okuba nga balamu, naawe kennyini osobole okuba nga oli mulamu. Muganda wange andaba essaawa eno, kino ekyokukuuma emirembe Ffenna ffenna kitukwatako. Tekisosola ani, tekisosola mawanga, tekisosola mu madiini, tekisosola mu bibiina bya byabufuzi. Era essaawa eno nze ali mu maaso go wano ayogera naawe, ndi musajja wa kibiina kya NRM. Nze ndi muwagizi wa Pulezidenti Museveni, sijja kukyekweka, ndi muwagizi wa NRM. Naye essaawa eno soogera nga muwagizi wa NRM, njogera nga nze Big Eye Ibrahim Mayanja, njogera nga nze, njogera ng'omuyimbi wo gw'osinga okwagala, njogera nga mukwano gwo, njogera nga munnayuganda munno, njogera nga mukwano gwo. Soogera ku lwa kibiina kyonna, kuba nange kinkwatako eggwanga lyange nga ggwe ekikwatako nawe, gamba nange kinkakatako. Okitegeera muganda wange? Emessage ezo, emessage zatandise okutambula, zizze nga zitambula. Naye baganda bange, njagala tukimanye nti okulonda kwaggwa, mbu twalonda, kati tugende mu maaso bannange n'emirimu gyaffe. Twalonda ne tumaliriza bulungi, naye mbasaba abavubuka tugende mu maaso n'emirimu gyaffe, tumakinge sure nti kale oyinza okuba nga ggwe omuntu, kuba teri kintu kiyinza kuba 100%. Oyinza okuba ng'ogamba nti gwe oba tewamatira kino, tewamatira kino, ekyo kyo kyagamba kibeerawo. Teri kikolebwa abantu bonna bonna ne basanyuka eva. Kizibu nnyo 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 okukola buli ekintu buli muntu n'asanyuka. Naye tulina kyetwekuumira eggwanga lyaffe Uganda. Banaye, twedistancinge ku bintu ebirimu okutabangula eggwanga lyaffe, twedistancinge ku bintu ebirimu okutabula eggwanga lyaffe, twedistancinge ku bintu ebirimu okutabangula emirembe gyaffe, twedistancinge ku bintu ebirimu okutujja ku mirimu gyaffe. Bannayuganda, kino njagala naye kikukwateko. Gamba mukwano gwo, gamba munno gw'oli naye awo, mugambe nti munnange, ekisinga obukulu essaawa eno lyeggwanga lyaffe, tugende mu maaso, tudde ku mirimu. Mbasaba bannayuganda mwenna, tudde ku mirimu gyaffe, tukole eggwanga ligende mu maaso. Yes, tunoonye sente, making sure onoonya sente, onoonya embeera ennungi. Kola, you have to work, onoonye embeera ennungi. Buli ggwanga lyaffe bwe libeeramu emirembe, naawe oba ojja kukola ebintu byo mu mirembe, ojja kutambula ng'otambula mu mirembe, ojja kukola emirimu gyo mu mirembe, ojja kweyagala mu mirembe. Naye munnange, bona agamba nti ate osembeera mu kintu ekimalawo emirembe, ojja kwekanga nga kitwaliddemu n'obulamu bwo, ojja kwekanga nga kitwaliddemu n'obulamu bwo. Muganda wange empuliriza leero, njagala ompulirize, nkusaba ompulirize nga tonjudginga nti omusajja ayogera nange wa party bweti. Nedda, kati ntunulira nga Big Eye omuyimbi, oli gwomanyi, oli gwogoberera, oli ajja ku stage n'okuba enduulu, ajja ku stage n'osanyuka. Okitegedde munnange? Kino kobeere wa NUP, kobeere wa FDC, kobeere wa DP, kobeere wa JEEMA, kobeere we buli kibiina byonna ebirala ebyobufuzi, kino kitukwatako ffenna, kitukakatako nga Bannayuganda okukuuma emirembe. Era twewale nnyo abantu abatuvuga mu direction ezirimu okutabangula emirembe, gamba ezirimu okuggyawo emiki emirembe. Baganda bange, Ezo direction tuziveemu, tetukkiriza. Tukole, tulinde, tugende mu maaso. Bw'owulira nti muno olina ekyagaanyi ku ludda lwo, tulinde ekisanja ekiddako, Tulinde mu maaso, tulinde mu maaso mu kisanja kikola ki ekiddako. Baganda bange, yes, tulinde mu kisanja ekiddako era ogende okuba akaluluko, ate olabe kanaakuteeka. Okitegeera? Nkimanyi bulungi abantu gye bali eyo ku mitendera egy'enjawulo nga si bamativu ne mu mbeera emu oba endala. Okitegeera, mu bibiina byonna, kobeere wa NRM, kobeere waki, tukume eggwanga lyaffe nga liri peaceful, tudde ku mirimu gyaffe. Bannayuganda, tukole, tudde ku mirimu gyaffe, tukole. Okitegeera, waliwo omuntu ankubira ku ssimu yange, nkimanyi onkubisa fujjo, onkubisa kulowooza nti oyagala kukyankalanya intaneti yange. That's why you are calling me. Okuba ogikubira kumukumu, naye munange intaneti yange tegenda kuvaako, ekyo nakigemye dda. Nkulaba wano, okuba okubira kumukumu olwokuba kulowooza, olowooza nti olwokuba nti gwe olina enamba yange, okuba olwokuba mwe tubamanyi, mwe mugezaako okuwugula abantu baffe neggwanga lyaffe. Naye muganda wange, leero si byebindeese wano. Leero ekindeese wano eno